Yes, Faadi TV ogimbaniriza akadde kano. Mwasuze mutya, muli mutya? Ngenda kubasaba musubscribing ate munyigene kale. Mwasibye mutya? Bagita Faadi TV. Abali mu Abu Dhabi mbatumiddeko, abasinzira e Saudi Arabia, abasinzira e Bahrain, abasinzira mu ggwanga erya Oman, mbagamba nti muli b'amaanyi nnyo okuba nga mugifollowinga. Bagita Faadi TV UG. Mba ne updates ezina value, mba n'amawulire agaba gatambulatambula okwetoola eggwanga Uganda. Mwenna mbeebaza era mbagamba nti muli b'amaanyi nnyo okuba nga munfollowinga. Maama Fiina takyayamba bantu era ebyokuyamba yabivuddeko. Ono yaguze n'embwa, hey, yaguze n'embwa. Mwabeetantala okugenda nga mukula kimuzungire ewuwe. Takyayamba, takyayamba, takyayamba. Maama Fiina yakoye Bannayuganda abatakola ki, abatasiima, era bonna abadde basuubira okukola ki, okumugyamu omusimbi. Aa, mukomye ku munaabo, teri musimbi wadde n'akamu, teri nsimbi, takyayamba. Okuyambako yakoze ki, yakuwomekereza oluvannyuma lwa Bannayuganda abasinga okukola ki, okulaga obutasiima n'okuba nga ate boogera ki, boogera mafuukuule, bamwogera mafuukuule. Era munange wonaaba weetantala okugendera okusaba obuyambi, suubirayo embwa. Omukazi yanyiize bitya n'embwa yagifunire ogirengera madoogo yiiyo. Kati gwe genda ng'otantalira mu kikomera kye, ojja kwejjusa. Omuntu essaawa zino agendayo yekka ye SB4 Media, agenda kukola ki, kubanga amukolako interview. Teri balala, teri balala, teri balala nga Bannayuganda bali bakola ki, badde bagenda mpoziko n'abaagala okukola ki, okubajjanjaba beyeetaagayo bokka abalwadde. Naye bano ngenda kusaba buyambi biki biki, tayagala n'essimu. Yagambye amukubira, bw'oba omukubidde essimu olina kubeera nga munnange oyagala kukujjanjaba, si kusaba buyambi. Omukazi yakoye. Kati bannaye bambi eri abadde bakola ki, eri adde baminamu essubi nga bagamba nti oba oliawo osanga ali bakwasaganyizaako ne munaye byakoze ki, byaganye. Naye nga abasinga bagamba Mama Fiina newankubadde wavudde mu kuyamba, naye ate wali obadde oyamba nga ate basirana busiraanyi, Ku social media ebitambatambula biraga nti mune Mama Fiina adde alina abayamba, naye ng'ate basirana busiraanyi. Jjukira nakibagambyekoko, naye yakibagambakonko n'agamba nti omuntu yenna wa Mama Fiina bw'aba akuyambye, olina okusiba ebintu bya mirundi ebiri, ekisiraani oba omukisa. Olina okusuubira ekintu ekimu ku ebyo, omukisa oba okusiraana, okweyongerako oba okusiraana. Ee, abiina byonna byonna. Bw'otafuna kisiraani oyinza okufuna omukisa, era nga bw'ogendawo okumusaba ensimbi ze kuyambako, oba olina okusuubira ebintu ekimu ku ebyo, ng'oba olina okukisuubira. Bagita Faadi TV UG. Subscribe ate onyige ne kale comment section weeri obubaka buntera mu comment section, ate osigale nga onfollowinga. Mwena mbeebaza era mbagamba nti muli bamanya. Abali e Saudi Arabia mu kibuga Riyadh, abali e Qatar, Bahrain, abasinza mu ggwanga erya America ku University of Chicago, mbagamba nti muli bamaanyi nnyo okuba nga mugifollowinga. Madoogo nkambwe bitya, madoogo nkambwe bitya, yagiteze dda muki mu compound. Kati mwe mugendeeyo nga mugendayo okusaba obuyambi, onaawulira yaboninze, yagambye takyakola ki, takyayamba bantu. Abasinga bagamba yi Mama Fiina okuva ova mu bbanga bw'atyo n'agamba nti ate abantu bamunyiza biki, oba ensimbi zamuweddeko. Abasinga bagamba nti ensimbi ziraka zamuweddeko. Ati ngamba social media abaana batokomoka omugambo, omugambo gwo baliwo okukola ki, baliwo kubanga batokomoka. Naye nga munange yagamba nti Bannayuganda bannyo bakoze ki, bazze ayamba naye nga tebasiima, tebasiima, mwogera mafuukuule. Kwegamba naye yakoze ki, kyekyamwaliza okuba nga kola ki, ava ku nsonga z'okuyamba. Naye nga abantu babadde abawadde omusimbi, newankubadde abasinga munnange sente basinga badde bazifuna, naye nga tebazikolamu kyamakulu, nga ate bakakana bakoze ki, bakakana basiraanye. Madubala ani awo omulala, awo omulala gwe yawa omusimbi, Benisoni, Benisoni naye yakola ki, naye yamuwa omusimbi. Benisoni ba piki yagiteekawa? Naye aka Benisoni akyagina piki, naye ate Madubala piki, Madubala piki oba yagigula? Ebya Madubala ate byo byansukkako bannange. Baamuwa ensimbi akole ki, abeeko kyatandikawo. Ensimbi yakakana oba azitadde mu nyumba, kuzimba nyumba ya maama we, kyokka n'ennyumba tenawa nakuggwa mpaka nakaakati. Ate nga baali bamugambye nti oba oliawo osanga wandibadde okola ki, wandibadde okolamu edduuka ery'engatto, nobeera nga tokyakola ki, tokyataayana ngatto mbulago. Yakakana ate azitadde mu kuzimba nnyumba ya maama. Ejjuka ennyumba tezza magoba. Basinga bamugamba singa asooka n'aziteeka mu dduuka ery'engatto n'akola ki, n'atandika okuba nga ajjamu amagoba nga gakola ki, ng'akozesa okuba nga azimba ennyumba ya maama. Kati nga zino nsigalawo ng'asuubula engatto n'akola edduuka eddeneko. Madubala yakola ki, yagaana. Kyobala abasinga awo sente bwe zikola ki, Wezibafaako zibafaako, oba olina okuzikozesa ekintu ekyamagezi, oba olina okukikozesa ekintu kyamagezi. Mama Fiina yagamba ensimbi ze zibaako omukisa, osooka omuggyako omukisa oba ekisiraani. Kakati munnange byebyo, takyayambira ddala. Madogo yagiguze, embwa weeri mu compound. Kakati awo no munnange agamba nti tayagala abantu bonna bonna kola ki, kubanga bakola ki, bajja basalimbira ewaka we okuleka abalwadde. Era bw'onaagenda nga toli mulwadde ajja kukuteera madogo. Ndowooza ogirengera eri mu compound, nkambwe bitya, nkambwe bitya. Mafina yanyiize bubi nno, yakooye Bannayuganda. Mafina yakooye Bannayuganda. Era bino obeera olina okubisuubira, bino ebintu bwe biti okuyamba abantu, oba olina okusuubirayo abakusiima n'abatakusiima, kubanga n'abyeko Doni Asiya nga mwambalidde nga mugamba oyambi bameka, b'oyambye abasinga bonna baasiraana, abayambi abasinga bonna bamafina bakola ki, baasiraana. Doni Asiya yamugambye nti munange boyambye bonna abasinga bakola ki, baasiraana. Kati oyambye biki? Oyambye biki? Oyambye biki? Oyambye biki? Oyambye biki? Doni Asiya yakoze ki? Yamutabukidde, yamulumbye. Bagita Fad TV, gisubscribe ate onyigende. Kale mbagamba nti stay on YouTube platform, ate sigale nga onfollowinga, bagita Fad TV. Mwena mbebaza era mbagamba nti muli b'amaanyi nnyo okuba nga mugifollowinga. Ensonga za Mama Fina, takyayamba, yakoye Bannayuganda. Agamba nti munange buli omu atuuleko ewe, buli omu atuuleko ewe, buli omu atuuleko ewuwe. Agamba takyayamba, yeetaaga balwadde bokka bokka, yeetaaga balwadde bokka, yeetaaga abalwadde bokka bokka, tayagala bakuwa buki, bakuwa buyambi. Batemeddeko abali mu ggwanga erya America ku University of Chicago, yeetamiddwa Bannayuganda. Naye baba yabeetamiddwa bubi Bannayuganda, yabeetamiddwa bubi nnyo, naye nga bangi bazaayamba, era bangi bayambye. Eriyo bayambye ne bafunamu omukisa, naye eriyo bayambye ate ne bakola ki, ne basiraana busiraanyi. Kyo kye yabagamba, kubanga otuulira mu bitundu by'ebulenge ewuwe, abavubuka bangi nnyo beyambako kubanga bagula boda boda, naye nga essaawa zino nga bali successful mu bulamu bwabwe. Abo bamufunako omukisa, naye ate byabaasiraana. Kati omanya nti abo bakola ki, abamuggyako kisiraani, naye nyini yakyokola ki, yakyeyogera. Era bw'ogenda munaye nga beetatata okuba nga ofuna ssente, oba olina okubisuubira ebyo, ekimu ku byo omukisa n'ekisiraani. Ye Mama Fiina. Bagita Faali TV, ogi subscribe ate onyigende. Kale kakati no munange madogo yaguliddwa dda, embwa yaguliddwa dda. Kakati abagenda kubanga musaba obuyambi, temusuubira kubanga mugenda kufunayo obuyambi wadde nakamu, kubanga yeetaaga baki, yeetaaga abalwadde bokka ab'okujjanjaba. Kati mwe abagala okubanga mugenda kubanga mufuna obuyambi, munange temuyitantala, kubanga madogo ejja kubagajambula, madogo ejja kubagajambula. Ndowooza ogirengera, nkambwe bitya, obusungu bungi, obusungu bungi. Temutandika okukola ki, okubanga mugenda, kubanga yeetaagayo balwadde essaawa eno. Bagita Faali TV UG, subscribe ate onyige ne kale. Batemeddeko abali Saudi Arabia, kussa ne Bahrain, kwosa ne mu ggwanga erya America. Mwera.